Byebyo nno naye nga kansubire nti ole bulungi omulungi wona wosezera kwanga te otuninze yes watwogerera ye president w'ekibiina kya National Unity Platform n'ababaka ba NUP bali wali eri embarara bagenda maaso kubanga te baggulawo regional headquarters empya mu district eyo era nga zisangibwawo ku Kiswahili Road opposite Independence Park Asanyu Jerere nga bagenda maaso kubanga te bakikwasaganya bazze baggulawo mpola mpola headquarters zaabwe mu bitundu ebyaki ebyenjawulo. Surprise! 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 Another baby NUP. Surprise! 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 People power! Our power! Our power! People power! Okay, basebo na banyabo mwena. Kabaze bagambire. Abantu ba Western Uganda mwena abebembezi bitu na ba members bitu mwena erizoba twenda okuworeka ekayanyu ensia. Kabakira omukayanyu ebindi nituza kugamba tuli omunda. Yo muyembe amanyiddwa nga Joey Landa ye yasimatuse okufiira mu kabenja ne crew ye mu kiro ekyakeseza olunaku olwalero oluvannyuma lw'emmotoka mu babadde batambulira okubanga ate egwa ku accident era nga bweti bwe yafaananyi bano babadde bava Kasangati nga bw'obimanyi kunoonyaamu kasente n'ebintu ne bitatambula bulungi ate nga ye omubaka amanyiddwa nga Honorable Betty Namboze Bakireke asiibuddwa mu ddwaliro gy'abadde afunira obujjanjabi wali eri ku Victoria Hospital erisangibwa ewa ebukoto bwatyo n'ategeezebwa nti ajja kuddayo ku Monday asobola okubanga ate afuna surgery tanaba kubanga ate aterera muki mu bufunze okiwulidde so nga ate ya Lord Mayor bwatyo naye aleese ez'abalimu ezo nga b'omukulu amanyiddwa nga Elias Lukwago yagambye si yajja okusigalira emabega balimu ezo yaleetaaga motoka aganene wanagayitirivu kakati naye ayina kyaleese agamba kama mbaya ni mbaya Kampala ino okudda mu mikono gyange ate nga ne bali mwezi agamba osaaga yange. Olunaku olw'eggulo nakutuusizzaako amawulire yes ag'abantu abakungaanidde ekkololo ne basinkana omukulu amanyiddwa nga Erika Guta Museveni bano bategeezezza nga bwe babadde mu kibiina kya NUP wabula bakyuse badde mu NRM era nga bavuddewo nga bakuliyetinze ne SACCO babadde bakulembeddwamu omukulu amanyiddwa nga Ssaanya kakati olunaku olw'eggulo bategeezezza nti abantu bano babadde 100 wabula gye bukedde olunaku olwaliro mu mawulire batutegeezezza nti abantu babadde emitwalo 3 gye gyakyuse okuva mu NUP okudda mu NRM ye omukulu amanyiddwa nga Secretary General w'ekibiina kya National Unity Platform avuddeyo n'abasekera naga nti byonna mujja kubikola kubanga mulimbalimba jo mwabadde mugamba 100 kakati mugamba mitwalo 3 naye ng'ennamba zonna zemwogerako nfu kuba mukimanyi teri yavudde mu NUP kubanga ate abeegattako. Wewawa jibukeredde nga bo abadde eri monita batulaga nti abakyala abasatu abaagala okujja Anita Mongo mu ntebe ey'okubeera MP w'Ebukedeya nga kwe kulino wa NUP mukwano bakubiddwa mu mbuga z'amateeka wa NUP yamanyiddwa nga Marion Alupo kakati ekyo kiviiriddeko president w'ekibiina kya National Unity Platform okulya ensanafu n'atabuka ku mikutu migata bantu avuddeyo naga nti tunuulira omukyalo ono kagwa ensonyi akakodyo ke yakozesa mu kisanja ekiwedde n'ayitawo nga tali opposed nga ali unopposed okitegedde so kakodyo ke kamu kalesesaawo eno asobola okubanga ate akozesa era ayitewo nga ali unopposed abantu basatu balamba abamwesimbyeko okuli wa NUP n'abebiina ebirala abakubye mu mbuga z'amateeka agamba nti bano tebali registered Ebukedeya tebeewandiisa so nga ate bambi gye bali beewandiisa naye ye abalumiriza okuba nti tebakola ki tebeewandiisa asobola okubanga ate ayitawo nga teri amukuba ku mukono.
Lunaku lwa nomination yes ku side y'ekibiina kya NRM munnamawulire wa Galaxy amanyiddwa nga Mwesigwa yakolera bannankyukakyuka olunaku oluvannyuma lw'okubanga ate ayimirira n'asoyasoya omukulembeze Kaguta Museveni ebibuuzo ku nsonga z'amalwaliro gagamba nti gali mu mbeera mbi, abakyala abasinga bazaalira wansi, obutanda tewali, gundi oxygen temuli, ebintu tebifanako ebityo. Kino nno tekyasanyusa omukyala amanyiddwa nga Robina Nabanja Prime Minister w'eggwanga lya Uganda era nga ono yakedde kulya buwuka n'ategeeza nti ono yabaswazizza mu maaso g'omukulembeze waabwe nga bakamuggyako akawuuwo n'ayogera ebintu eby'ekisiru ebityo ng'ate ne byayogera bya bulimba era bw'atyo asabye poliisi egende ebere ng'ate emuggyako statement mu bwangu ddala amenyewo n'ebigambo ebyo bye yayogera n'okwetonda yeetonde. Kati omwana alimba president nti oxygen plant tekola kweri ebadde tekola kumazima president waffe nga twakamusabuukulula. Njagala abapoliisi abali wano, nina komisona wa poliisi akulira security, omwana oyo agenda akole statement. Akole statement emenyawo kye yayogera, bamuyita Mwesigwa, ali yatiddewo wano asigadde mukono ajje wano akole statement ate yeetondere president. Ssaabaminisitiri atuuseko ku ddwaliro lya Namuganga Health Center 3 okulaba abamu ku bawagira abali mu buyinza kuno bakulabidde ddala nga kwekaliza mu nsobi. Omukulu amanyiddwa nga Calvin Kayanja ffenna gwe tumanyi obulungi nti mukubi wa ngoma ya NRM avuddeyo n'ayambalira Nabanja n'amugamba naye nga ddala lwaki omusajja mubeera mumukwata ate nga byonna bye yayogera bituufu, mugolole ensobi zammwe ate nno munnange obulamu bugende mu maaso. Amutabukidde era n'ayongera ddala okukkatiriza nti ku ebyo byonna omusajja bye yayogera tekuli kye yalimba wadde n'eki ono yekaza bwekaza. Prime Minister alagidde bakwata omusajja munnamawulire eyayanise obuvundu obuli mu ddwaliro ly'e Mukono mu maaso ga President. Prime Minister olabika tokolangako era naye ne bageza bakwata omuzira waffe eyayanise obuvundu obuli mu malwaliro ga gavumenti bannayuganda ogenda kutulaba kimafiya. Mwamanyire okulimba President Museveni ebintu nga bannansi banyigirizibwa. Ekituufu kyennyini tuuka ku ddwaliro ly'e Mukono, tuuka malwaliro ga gavumenti okwetoloola Uganda yonna otunuulire embeera gye galimu. Omusajja oyo yalimbye eki? Mwamanyire okulimba President Museveni nti akoledde abantu health facilities n'ebirala nga ku ground birala. Abantu bali mu malwaliro ga gavumenti bakaaba, abantu bali mu malwaliro ga gavumenti bafuna services, basula ku ttaka. Omusajja yayanise obuvundu mu kifo kimu mwebaza. Oli awo mb'oyagala kumukwata Nabanja koogeza n'okwata omusajja oyo ogenda kukakasa nti bannayuganda banyiivu. Ekyokubiri, lwaki tewakwata ababba amabaati g'ekkalamojja? Ekyokusatu, lwaki tokwata ababaka ng'omulambo gwa Namboozi oguli e Mukono ogutasobola wadde okulipootinga ebintu ebinyigiriza abantu mu parliament? Oyo mubaka lwaki tomukwata? Lwaki tomukwata? Nti olemereddwa okukolera abantu, lwaki tebamukwata? Okwata omuntu eyalipootingidde president ebituufu n'ogenda ne ku ground n'osanga abeebase ku ttaka. Lwaki tetusiima busiimi musajja oyo ku lwa buzirabu gw'omanyi abantu be yayambye? Kyogamba Nabanja eddwaliro eryo obadde olirituuka muddi singa teyayogedde mukola mirimu ki mu gavumenti? Bannanga abantu banyigirizibwa. Abantu abatuuse ebintu ebituufu wa president tubawa amaanyi tubasiime kubanga abakulembeze bonna beebase. Tunulira amasomero g'e Mukono, tunulira amalwaliro wano walinga watali mubaka. Yoli olwamanya nti bwawaana Kyagulanyi kyokka nadda mu kutembeeta Kyagulanyi kyekigenda okumutwala mu parliament, yava mu kukolera abantu n'okulipootinga ensonga z'abantu mu parliament. Wano mu Uganda tabeerawo, abeera mu America Namboozi. Mu America eyo gy'abeera, abeera ku kitebe kya Nuupu na Magere. Abantu abamulonda ku ground babonyaabonyezebwa, Mukono eringa kasasiro, buli kimu kyonna kifwe Mukono. Naye teriyo lunaku lwola bayogera ku nsonga z'e Mukono. Lwaki toodalinga bakwate omubaka afaanana bw'ati eri abantu? Gwe tola nti wabulabe eri abantu. Lwaki tokola order bakwate Namboozi atasobola genda mu parliament kwogera bintu biruma banna Mukono n'abeera mu nsonga ez'okujjajjatta alinga yafuuka bloga? N'abeera mu nsonga ez'okujjajja tolooza baamulonda kutembeeta Kyagulanyi n'ensonga z'abantu ku ground abamulonda teri nsonga gye yali atakolinzeeko wadde n'olunaku n'olwo. Nabanja ava ku muzira waffe.
Nabbanja va ku muzira waffe ebyo bye mubeereyo ne mulimbalimba President Museveni ngeno ku ground bidala omusajja yayogedde ku buvundu obuli mu malwaliro ga government olaba eri emukono wano mu Kampala Metropolitan lyeririmu ekivundu lyeririmu abalwadde we basulira ku ttaka ne kati ag'omu byalo eri munda wamma awabulaza munabawulire wa journalist tugenda kubeereramu nga ffe bewateereddeyo omulange wa president yakitegedde nti bano bye bamulimbalimba eddwaliro libeera litya nga liri mu tawuni awo naye ng'abantu beebaka ku ttaka eddwaliro libeera litya nga liri mu municipality naye ng'abakazi lirina ebitanda bina so ekyo tekibaswaza olina kwekangabiriza kukwata musajja era tukutadde kaaga n'abatuuze b'emukono basazeewo oyo muzira waabwe saawa yonna gwe mukwateko bukwasi nabbanja ojja kubulwa woonywa amazzi bampita Calvin Kayanja abantu b'emukono twafunye hiro waffe munnamawulire asinze mu pia twesibyeko ebbanga akonyeze enkulaakulana ya mukono. Omukulu amanyiddwa nga Fake for Maika yalabiddwako ku nomination z'omukulu Bakyagulanyi Center era ng'okusinziira ku gali mu nkubo kigambibwa nti ono yeewaddeyo okubanga akubira Bobi Wine laale wonna w'anaagenda ajja kugendanga naye. Omukulu amanyiddwa nga Sizamani oluvannyuma lw'okulaba bino n'agamba nti so bwe bafunamu obutakkaanya eri mu Federation nga mweyiwa eno mu NUP mufune sympathy bwatyo ye bwe yawandiise ajjukira nti Fake for Maika omuntu wa Federation era abaddeyo nnyonnyini ddala abadde atambula ne Ed Kenzo wali wonna buli meeting ezikubibwa mu Federation nga tabulayo abeerayo naye Federation yatandika nnene nga ina abayimbi bangi naye mukwano buli lukya bagenda bamogokako abatandika ne vibe ba Bruno K ba Spice Diana ba Lydia Jasmine bagenda bamogokako mpola buli omu bw'omubuuza Banina Rose buli omu akugamba ayina bye yalaba mu Federation ebitali bituufu kwe kuteekako njabala kakati no ne Fake for Maika bwatyo yasuddewo ttawero n'abanga ate yeekubira side eno ekintu Sizamani kye yalabye nga nti eri bwe bafuna emiswiba nga balyoka badde eno banoonya bekwata okwekwata ku bisubi. Twalaba ab'ebikonge banje yassa ku lunaku lwe banominating omukulu Kaguta Museveni era nga bonna beesaze buyero okubanga munange basanyusa abantu abaali bakuŋŋaanyiziddwa wali Kololo. Omukulu amanyiddwa nga MC Cuts vibe yali waggulu ddala era nambatuusaako ne muwulira biki bye yayogera ku mulyango ng'agenda okuyingira kakati we twogerera akuba mimiro oluvannyuma lw'obutafuna kasente. Bumaali musajja muzibu nnyo bw'atyo yaleetedde MC Cuts okubanga ate avayo n'ayogera bingi era n'atandika okulaga gavumenti eri mu buyinza nti Bobi Wine abasingira wala era ng'abantu baalina talina mbu kyabawa naye abawa essuubi abantu ne baagala Bobi Wine awatali yadde okusasulwa kakati jjukira nga tebannavana mu kifaawo twalaba bajjajjaffe bakkojjaffe basengaffe nga beekwata amataayi lwa nsonga yangabana kakati ono ye agamba nti babawadde akawumbi kamu n'ekitundu naye teyafunyeeyo ko wadde 10 so mu mbeera eyo si musanyufu ate nga si yekka banne bangi tebaafunye. So what's up, how you doing? My name is MC Cuts. Apparently I put some tweeters on MC's getting money that was handed over to Mr. Frank, I think he's the spokesperson of the government of Uganda, as in PR and management. He told me to be here at 10 o'clock. As you can see, you can't cross that path unless you have an appointment. I've been here for almost 2 hours and they told me I have no appointment. They're all not picking. But this is it. Ola man government ya Museveni. Bobi taina nyo kyabasinga naye na katona abavubuka kibayinza okwekolera omukatwala. You see simple things like MCs. Kati bino simanyisako myoga bye mulimu. Imagine bameka bala batwala ezo. I'm not standing here because I want money for MCs. I've managed to work my life very hard. But you make me come here at 10 a.m. in the morning, Buza Nimrod, Buza Mr. Henry, Buza Villa. I left work at 5 in the morning and I'm here at 10 in the morning. You're all not picking. And the last person
ankuto manyi bwangambye government ebadeko emyaka 4 tebadde na bakats. I'm 40 years bro. Ebadde mu bakats. Nga tusanyusa abantu. Mwemirimu mugifunye wano. Technical know who you think you rule the whole world, but that statement mu government ebaddewo emyaka 4 tebaddewo na bakats. Nze kyenaze wano kyabadde simple. Mwafunye 1.5 Mr. Frank mwafunye 1.5 billion shillings. Nze ninjamba gamba ba MC be asafari aba central abe mukono kale kakole mukono mbarara Kampala. Nemulina ba MC bamwe ekifaananyi ekiri awo. Aba MC mwabajja wabo. Then somebody else told me nebagamba this bid was made in Jinja for political show hosts. Nengena nembuza ba Canary abakola the people who do political shows oyo mwami akola ku Radio 4 bona tebabimanyi. So Mr. Frank, you're a communication manager or something like that of State House. Mr. Mulaba Bobby wabakubira wali ku ground tabawa sente na wa hope nemwe ne hope entono gye tuba tufunye entono bweti era abasajja mwe bagitwala kati olabanza asobola okwogera ba MC bakola kololo bugolobi bya known olaba nazo muzitwala olezo myoga bikola bitya man afande muhozi tuyambeko. These people are becoming too much. Me, I have my people in government. Musibya abantu abatuufu bonna mbasibye ne temwagala mawulire. Ne abantu abamuna sente batwala zaabwerere. Like really. Kumulimu gwo. Abana be Kampala bano ba MC bano central. Kwata kekitundu kibawe. Nze kyekyandese wano. Bronze sikedde wano mbame broke human being. I'm not rich. And I'll say it again, but I'm not broke. But I know kids suffering. We worked our names here. Let it be even a political analyst. They worked their name there. A TV presenter worked so hard for people to believe they can, to have all these followings. But as not here side, but Uganda, get me influencers to help the campaigns and post the campaigns. Nga mukyatwala zino ezaffe zino zetukoleredde ng'ensi yonna eraba. You people MCs, you've seen them. MCs are not like you've seen us. I can't cross that border, man. There's security. Frank, you told me to come here at 10. I'm gonna show all your messages of your PR. I can't cross that place. I'm going to show all your messages. You know me, I keep my information, screenshot and keep it. Now your PR told me to be at 10. Now right now he's telling me those are the orders. Now he calls me and tells me Museveni has been here 40 years. Has it been because of MCs and cuts? Perfect. I didn't record the call. I have my messages. Kangendewa kanebaka. Bochanga atagalambya bufuzi kyaddaaki afunye watulako naye nga simanyi oba nawangalawo. Omukulu amanyiddwa nga Luswa Luwemba yeewangulidde ekyokubeera mobilizer w'ekibiina kya National Peasants Party. Anyways, yo mchala amanyiddwa nga Stecia Mayanaja yassa ono yajjiddwa dda ku bwa president bw'ekibiina ekyo era nga gye bukeredde akedde kubanga tuuza bannamawulire akubye press conference asobola kubanga yeewozaako yennyonnyolako lwaki yagenda eri okiwulidde naye nga enjogera mukabwe muzibu alaga nti ab'ekibiina tabeeguya tayagala kamanyiro bingi byayogedde naye ngenda kubanga ate nkuwayo just eddakiika 2 mu ebyo byayogedde. Nafunye okusoomoozebwa nga kwavudde eri abantu bembadde mpa ekitiibwa bennawa talenti yange nenjikwata nenjibawa tusitule ekibiina ekyali kimaze mu briefcase emyaka nga beemulugunya nga banzivoola nga banzisa wansi olwokuba nagenze nenyimbirako bannyinaze ababoda bapeasant abasookerwako okusinziira ku ndowooza yange olwokuba nga babadde ba movement
kakati nze ensonga engeri gye ntegeeramu obukulembeze nze nga Hajjat Stecia Mayanja oba bwe ntegeeramu peasant sisosola nti peasant alina kuba wa kibiina bwe kiti kyokka nina kyempuliddeko nti Bangobye mbawanye ekitiibwa ate ndowooza baasomana nnyo okunsinga manyi bamanyi kyekitegeeza okubeera pulezidenti wa pati nze siri manager wa muyimbi sisiimuula nti oba nze nsiimuula ofiisi ya peasant party nti oba ndi treasurer oba ndi like any post I am a president of the party nze nina amaanyi gonna obuyinza bwonna obugamba nti gundi awummule oba onaawummule tewali muntu alina buyinza bumpumuza nga nze president party kubanga the party belongs to me era ekintu kyonna ekisalibwawo ekyenkomeredde nze nkisalawo so saagala abantu beewe mayinja ge batalina ekyokubiri nalabye ekipapula ebyokupostinga obugege wali nategeeza nga bwayoyo okulya ku kagege abaana ne bagamba nti olumba nsereko abyeganye n'agamba nti ye ebyansereko okumuyita kagege si byaliko ye ebyaddala yabaddayo ya kagege era bw'atyo yagenze awe mulungo gye bakisiikira n'abanga ate akirya ekyoyoyo nekikola nekika. Anyways, ye omukromanyiddwa nga Umar Kiseka yavuddeyo n'agenda maaso okuba nga ate ayongera okubatangaaza ebintu nga ye bw'abitegeera agamba nti bino eby'omukromanyiddwa nga Muhammad Nsereko okwesimbawo ku bukulembeze empugu okudda eri okukola bati ne bwe bati Museveni kakodyo ke kubanga ate ayuzaayuza Obuganda. Museveni yali abaza akabadike ngalowooza nti agenda kukozesa bampuuga ne ba Muhammad Nsereko bamenyemenye mu Buganda ngera alowooza bosanga bajja teekawo impact babeereko n'abantu be ba confusinga. Kati Museveni yagenza okulaba nga bampuuga bano ba Bedi Bwanika bano ba Muhammad Nsereko nga tebalina buwagizi ng'ensi tebaagala nga newe baba basazeewo kola laale Museveni alina oteekamu ssente empitirivu nnyo okusomba abantu abanaabeera ku laale zaabwe. Jjukira ne Museveni naye talina bawagizi osegeera yeetaaga okuteekamu ssente empitirivu nnyo okusomba abantu batwala ku laale ye. Kitegeeza ki? Yagenda olaba nga budget tekijja mmukolera n'abagamba bino ebyokwesimbawo ku bwa pulezidenti mu byesonyiwe. Kati bo ne balaba nga akalulu tebagenda kafunamu. Tasobola kwesimbawo nga pulezidenti, tasobola kwesimbawo nga MP n'awangula nga kikyayina okukola ng'ayina nga talina wagenda funira. Ate jjukira bali opportunities. Kati kiki kye bakola? Beefuula abalaga nti bagenda kuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti waffe. Okuteeka Museveni mu mbeera egamba nti owange bano okugattagatta obwanyi bwabwe okubugatta ku Robert Kyagulanyi Ssentamu waakiri kambagulemba w'essente nti bo babala ssente bateekawo buteesi wano ka pressure tujja wagira opposition lwaki nti bo basuubira okuyoola ssente empitirivu nnyo mu zi campaign era baali bamanyi bagenda kufera Museveni okumukubako akasente akayitirivu ennyo mu mbeera y'okubasomberanga abantu nga bakoze bulaale naye bagenda olaba nga Museveni akabadi yakabuuse ng'ate tebalina we bafunira nga kiki balina okukola nga balina kusigala nga beefuula nti bawagira enkyukakyuka oba bawagira omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ku mutendera gw'obwa pulezidenti. Naye wano ku mitendera gino egya wansi diiru zaabwe zasigalanga bwe ziri buyaka. Ani abalimba nti abavuga bodaboda tebakuba kyeyo. Omukisa guno Malden International Labour Consultants Limited egabudde ekuleetedde omukisa okukola nga delivery bike rider mu kibuga Dubai. Omusaala musava ate nga visa efuluma mu bwangu ddala. Abeetaze basange Namuŋŋoona Nakibinge Road mu Rubaga Division. Bakubire ku nnamba zaabwe z'essimu 0787752329 oba 0747838821 oba 0772830026 beba Malden International Labour Consultants Limited okujja mu bwavu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbandulira Sheikh Ashraf Dembe oyagala genda bulaya omwana yabula abufumbo buyuga amajini ga kwesibako bakuloga byotunda tebitambula oyagala kyusa bulamo visa yabula Sheikh Ashraf Dembe ayine duwezi malayo wekwate duwaza Sheikh Ashraf Dembe okumanya bisingako mukubire ku namba yo jolabao. Assalamu alaikum. Zo ensonga za alien nazo zikyabindabinda era nga abantu tebannabeera bamativu bawuliranga wandibaddewo ekikolebwa oba obwenkanya. Big Joe yavuddeyo n'amugamba nti alien ekiraamo kyo kikoze by'oyogedde obyogedde tutegeezezza nga bw'ogenda erosiba naye nga tonnasiibula ennyumba ya champion gudo eriwa gye watusuubiza kikira yasuubiza ennyumba bwatyo agimubanjiza naye nga ye bwana munenzi amanyiddwa nga Kima okuva ku Demba FM wali Respect TV wonna twatugenda yavuddeyo n'agamba nti singa poliisi egaana okukola ku alien skin kubanga mbunensi yonna ekiraba nti alien skin n'akabinja ke bafuukidde ddala babulabe singa ensi singa poliisi egaana okubanga ate ebakolako nga bwe kisoboka abantu mbu bajja kutwalira amateeka mu ngalo. Kino ngenda kukigamba alien skin ne bakyalibo bonna. Ogenda kukola byokola byonna. Poliisi bw'enaaba tesobola kukukolako. Abantu bajja kukolako. Abembale bakambo. Poliisi bw'enaaba tesobola kukolako alien skin. Amazima ga Katonda mu ggulu nkulayirira. Abantu bajja kukolako. Nkubuulira amazima. Ngani ali amusobola. Nze nkubuulira ebigambo bino. Sobi poliisi yamuta ani yamuta. Bannakyalo bebamukolako emikolo. Ngaba abafufugazi z'ebbanga lyonna ku mataka gaabwe babagobyeko babakoze ebintu byonna nga tebalina buyambi. But I don't think that is the destination you want to go. Simanyo beyo gyoyagala okugenda nga alien skin. If you don't wake up one morning nokyuka muko kubanga banange olaba byoli mukolesa weno abalala babikola lwa kubanga tebalina other choices. You've been presented with a million opportunities mungalo zo nga ghetto youth obotegera kyenkugamba use these opportunities to uplift yourself bobato yagadde ku uplifting abalala it is okay kuba teri yakutuma otegera kyenkugamba we uplifting emizeji nejimu ogiveeko. Abamu bwe mwali mukula mwalowooza nti bya luyimba buyimba ebya nice naye nga nice lyali linnya era lyoyo mukyala yali yebyaddala era ye yazaalira Geoffrey Lutaya omwana gwe twalabe mu mawulire asaba sukulu fees naye nga abasinga bungi bakyawa mukaawo ku Ruth Kalibala nga balowooza nti ye nice yali ayogerwako olw'okubanga munnange yakolanga video vixen bakajja okubitegeera naye nga bwe twogera ye omukromanyiddwa nga Geoffrey Lutaya honorable avuddeyo okunnyonnyola ku nsonga zino era nga ne receipt zaalumye dda omwana agamba taata tamuweerera bla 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 nga bwe mwabiwulidde taata avuddeyo agamba nti kituufu omwana oyo wange era nze namuzaala mu mwana nice mu mukyala nice naye ebyokugamba nti simuweerera balimba omwana obuyambi mbuweereza era n'agamba nti bwe bibanga bwe bityo bwe biri omwana bamumpe mbeere naye waneeno maama Namatovu alabika ajja kulera abaana bano Abaana bongedde kwagate bajirako Namatovu enkofiira kabagamba nti batugambanga abengabi tebafumba naye mukwano abengabi bafumba wali wolabye nice yenyola yali ayimba kayimba nti omwami naye amuwe ku kiyungu waddenga n'abengabi gye bali bagamba nti baagala nnyo naye nga nabo yakakuba direct nti naffe eno gye tuli tukwetaaga nga bwe bakwetaaga abala naffe no tukwetaaga ate naffe tufumba bingi awo naye ngenda kwagate bukadde kano okutusaako honorable Katono nnyo ate oluvannyuma tweyongereyo. Mukamera mwana muwala omwana oyo nasasula ku Stecia ensuube gye yali alina okusomera omwaka guno era ndowooza mutu ne bagenda basomubuulira ti erinnya lye lyaliyo era nga bamulinze bulinzi ekyakimuntu azaayo nga ndaba batandise omukozesa bukatemba bankubira essimu nti mwana azirise bamututte mulago okutuuka emulago nga taliyo ogenda okutuuka ku ssomero nga gyali azanya nendowooza nti Stecia ensuube lirina history ow'empisa nennimirako nti kangende munoonyeza ekifo nenkifuna ku Stecia ensuube nga gyalina okusomera maama we yagamba nti eryo essomero siryagala omwana wange kamuze wabadde gyabadde yali ali ku ssomero tumanye ali ku ssomero nabaawo omuntu omu muzadde yali amanyi nti mwana wange
nangamba nayo kimanyi nti omwana oyo tasoma bamugoba koze bamugoba batya nesindikayo omuntu ku ssomero nembuuza omwana yakola ki ne bamugamba nti omwana yakuba omusomesa ne tumugoba tadda wano ku ssomero kati nga bwe mwegayiridde alidda kukolawo bibuuzo eryo si essomero eryokubiri mu mwaka gumu eti ne bagamba ajja kudda kukola bibuuzo tebaagala mulaba ku compound ya ssomero eryo awo ne bavaawo kyokka nno ye yali tankubiddeko okuŋŋamba nti omwana baamugoba mu ssomero ng'omwana gyali tasoma baamugoba muzadde yankubira naŋŋamba kati ne bagenda yenyini nagenda n'afuna essomero ne bamugamba okubeerawo kano akadde bakakola bibuuzo mujja tuwa miliyoni emitwalo 9 oba emitwalo 96 era bwe babadde bakolera ebyo nga nabawadde koda nataddeyo koda miliyoni 1.3 in fact ndowooza naakwe bakafundikoledde nga twabongedde n'enkaaga nga obanga babangi emitwalo 8 oba mmeka era n'okubaweereza enkaaga ebyo nga manyizi baziggwayo oli gwe naziwadde yagambye bugambi nti bamugambye bugambi nti waliyo ezibulako emitwalo 8 naye ng'omwana tebasaana mukozesa ebyo era kyenyinza okugamba nti omwana oyo bandibadde engeri gye bamutadde mu kamera bandibadde bamumpa nabeera eno omwana amukula n'emyaka 17 tubeere naye amanye ekika ki nze nina abaana b'abaganda bange basoma bonna ffe twazaalibwa abaana 13 mu lubuto lwa maama ne kufaako 10 kati gwe tandika okulowooza nze mulenzi ali okwaba 10 abaafa abaana abo bonna basomye nga mbalabira bulungi abaana b'abaganda ng'abo abantu abalala bwe mbansobodde sasula bitundutundu naye nekanga nga bakoze eki basomi bangi newaka wenyini ewange bwebali nti kati oyo tasobola kunnema balibyo muzzamu ebyo bamukwate bamumpe abeere mbanne abeere mu kika kye ku nsonga eyo bwe tuba tetwerabidde omwana ono we yakolera P7 twafunako era essimu y'emu ng'eraga omwana tafuna buyambi kino munange si P7 okuva nga ali mu P1 omwana oyo yakola nnyo amawulire mangi nnyo ng'omukyala saagala kuddamu ebyo kubanga kati obwongo bwange buli nnyo ku kirala naye ekyendowooza ekiyinza okugyawo sitole zonna ezo omukyala omwana amumpi abeere mu banne abeere mu banne n'okumanya kika ki sirowooza nti nja kutwala abaana bonna baddeyo ku ssomero abange abatali bange ababakwano bange kuba bonna ojja kusanga bikono wa mukwano gwange naye nekwanyakwanya ne naasoma n'ababanyinaza abaafa nabo basomye kaakati sirowooza nti ye nja mulekanga awaka bali bo bagende basome ye mulekewo baleme mukozesa katemba omwana muwala bawaayo feesi ye kikyamu bamukwate bamumpa abeere nebanna abeere mu kika kye bali bakwaddeko ku mwana ono n'omulabako nga gwe taata oba n'obeerako naye simufunako kubeera naye kyekintu kyensinga okusaba era bakikola bagambe ekintu kimu ti oluwumula ajja abeere eno mu kika kye ojja kulaba nga tojja kuddayo kuwulira sitori kubanga munaye omwana abeerawo ng'abantu bakubalirako bingi oluusi nga ate tobirina so kintu kiri kimu nti nze namusasula ensuube njagala yiga empisa nabatamutwala n'agaana nti essomero ndigaana gye yamutwala ne bagamba nti akubye omusomesa
ne bamugoba era teyambuulira. Ate bazadde bebakola ki? Bebambuulira luvannyuma nnyo. Kati gyamututte era gyagenda okusanga nga we yabigendedde okupipa nga obikola bambanja emitwalo 6. Kuba nina abaana b'empeerera bangi era abamu osiziwaayo lumu saagala kikulimba. Kaakati oba okwo kwe kumubonyaabonya. Olaba bamuganda ogenda mu ssomero lye nasasudde edda saanyega nagamba watya bwagenda n'afunirayo ebizibu. Omukazi wakwegendereza nnyo. So kati n'olwekyo kiri kimu bamuleete bwawummula ajja abeere eno mu famire ye temuliddayo kuwulira ku mboozi ya mwana oyo kubanza omwana wange sagala bamuteekemu ebyo mwana muwala. Akawo omukyala yagenda n'afuna looya n'amugamba amubaliremu sente zeyakozesa mu COVID. Hello? Zeyakozesanga zitya ewaka? Nti omwana zeyalyanga mu COVID ne bambalira miliyoni 6. Leho nayo. Nti omwana yakozesa miliyoni 6 mu COVID. Era nezikwata nenzibawa. Nezikwata neziba miliyoni 6. Era nazibatwalana ku kooti gye basasulanga oba kooti nga baziteeka ku simu naye nenzibasasula. Ebangamba omwana yalya ebintu bya miliyoni 6 mu kiseera kya COVID kyokka. Mu kiseera kya COVID. Era nezikwata nenzisasula. Nga kisaagala kuteeka mu mwana bintu katembatemba oyo. Kyannaku nnyo nti mu mbeera bweti abakyala ku mukutu ogwa TikTok abamu basazeeko omukyala amanyiddwa nga Irene Namatovu. Yes, naye nga akaunti mwe bayitidde bondoza tebakimanyi nti ate siye original account yani ya mama Namatovu. Bayina account yali awo yakula waliwo yagikuza naye nga atekayo content wa Irene naye nga siye original nayo gyeri. Kakati nga bayitamu eyo account Balumbye olina awandika comment egamba nti va mu kwekoza n'okweyimbisa gamba bawo awe omwana school fees kubanga naye mwana we naye nga awandika mukyala munne bugamba bawo awo omwana we fees alinga agamba nti ono yamuganyo okuwoli ate ngira mukadde kekamu omulala amugambye nti this is not the right time for you to post. Jukira buli gya posting ebintu bye ku TikTok naye oli azze n'amugamba nti this is not the right time for you to post for us. Tujja kuvumira bwerere tukuwe level. Kusongo mbojjawa kagamba balinga abagamba nti ona inenso bije yakoze tanayogera kigambo wadde neki. Anyways ngira kwanga atemba sibuzo omukyala manyiddwa nga Fefedo Kwena yavuddeyo agamba nti azze kubuulirira kubanga kino kiri wani Waltaya oba wa Irene naye ate kisobola okubeera newo omulala atali celeb cause this is the kind of life mwe tutambulira enkya n'eggulu okiwulidde agezaako okubagamba abakyala ebintu bye mulina okuba nga ate mukola ekintu ky'okuddira omwana ate omuteeke mu media omulwanyisa entalo zo n'omwami gy'ataali omwana ate yigwobeera okola ki gwobeera ottira abantu bajja kumulaba bulala abantu bajja tandika okumukyawo manya abantu babeera n'obusungu bwabwe oli abeera diehard wa Namatovu alaba omwana yeeteteggula obukyaya bumalire ku mwana. So Fifi the Queen avuddeyo n'agenda maaso okuba nga ate awabula abakyala tubeeko we tukomya obusungu ate buleme kuba nga butukozesa ensobi. Mu interview mu gyendabye omukyala babadde bamubuuza agambye nzi saagala kumanya byonna byonna biriwo twagala kimu kyokka kutuwa fizi wa mwana taata alaga fizi amuwa oba kati kikyayagala byandibanga bibuuza. Anyways mbadde pije wenyini wano nyine okwanga ate mbatera mbalekere Fifi the Queen mwebale kubeera balabe balungi ate kumira mpeera nje sigala nga musaba abankumire naye nga mbategeeza nti mwe abeetaaga security omulimu ogwo gwa security abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mujje tugende tukole weeguli visa mu bbanga tononyigira kubanga ate efuluma ate nga input musamsam n'omusala musava ddala gwe nnoonyaako bunoonya nga oyita ku namba yesembyayo 20 ku screen ogenda kubanga ate onfuna bulambalamba n'emirimu emirala wegiri naye nga ate ako ke kaliwo akatambula ssaawa eno. Guys mugamba mutya Fifi the Queen mukyala nsubuga wano nabbanjawo mu kabira
omukadde w'ekkanisa pulezidenti w'abakoowu yenza omusajja gw'ataasonda. Ensonga zange nezindeese okwogerako. Njagala kuzoogera n'abakyala bazadde bannange abatannazaala. You're excused. Mulinde post eddako. Abakyala abazadde abalina abaana bamaama mujje twogere. Njagala twogere ku vidiyo ya muwala wa Geoffrey Lutaaya. Okusinziira nze ku byenzudde byenfunye, taata w'omwana abadde alabirira omwana. Fees abadde ayinza okukwata waayo birala naye ng'ekikulu mulamu bw'omwana fees zabadde ayogerako abadde aziwaayo. Bwe ntunuulira wano ku risiiti zino ez'amasomero gano 16 ogw'omwenda 2025 eyo Boston High School Mpala. Waliwo risiiti endala noonya ku zi dates eyina stampu endooza y'emu eyo. Risiiti endala Nsuube Stella Maris College. Eno risiiti ye date number eri nga 1 Ogwokubiri 2024 kitegeeza nga basasulayo ku ssente ku masomero ago. Kitegeeza omusajja ono abadde alabirira omwana. Kakati n'abapya mugenda kusooka mu kkakkane. Kati kansooke njogereko n'abakadde betwava nabo ku Facebook n'abalina ku TV ebiseera ebyo. Kale si byadda naye abamu mwali muli mu kyalo ate mulina TV. Olutalo lwa Irene Namubiru ne mukyala Mujja woono lwaliwo ng'era ndi mawulire. Simanyi abasegwa Josephat alina kaunti kuno bw'oba agiyina mu montaagi ngiri kuba bino byenjogerako abimanyi. Omukyalo oyo baaguluba. Omukyalo oyo niisi oba weesigire erinnya simanyi kulyogera liri eryokubiri. N'atuuka n'okuyimba. N'atuuka n'okusabumitinga abeere omukyala namba 2 owa Lutaaya. Lutaaya oyo gwe mulaba n'akomba kwerima. Irene ndooza naye si wakuzannyirako. Irene n'anyweza omusajja we. Omukyala n'asaba ennyumba etaamuweebwa. Mu lutalo olwo omukyala oyo yasaba ku mmotoka, yasaba okubale ku bizinesi ebitaamuweebwa. Kati mukyala niisi ngenda kusaba tolwanyisa mwana w'olutalo. Kibi nnyo bamaama abalwanyisa abaana entalo. Gwe oli waddembe okuyiriba n'eyali omusajjawo, but you also moved on. I heard wazaala abaana gy'owalaga oba omwana. Lwaki oba okya olwana muwala wo tomulwanisa? Omwana ono bwe mutunuulira ali mu ba young adults. Kati abatakitegedde bagenda kujja bayombe, abakitegedde bagenda kitegedde. Ali mu young adults. Agenda kutuuka time egenda okukola, ajja kwetaaga connection za taata we. Bw'abanga taata waamuwaka fees tomulwanisa. Kubanga kibi nnyo omusajja aleese receipt nga kuliko neziri current, kitegeeza abadde ebintu bino abikola ki? Abikola. Ebirala byonna byabatawadde. Mbagamba nnyo omwana buli watabeera under the man's watch tasobola kufuna byonna. Nkyogera kuna abakyala ne bayomba. Ago ge mazima. Tewaliyo kooti ya nsi genda mwogambe lwaki omwana wa Uganda, lwaki omwana wange amusomeseza muli n'essomero, nze omwana mwagala muli n'essomero. Ogwo omusango sikiwa nti Uganda weeguli. Wabula omusango gwe mmanyi oguliwo omusajja talabirira ogwo weeguli. Bw'abanga amutadde mu ssomero muleka asome. Stella Maris Nsuube, that college is not bad. Oyinza okubanga gwe maama olina amasomero gw'alagadde omwana mwasomerewo maybe. Naye tomulwanyisa kitaawe. Omwana agenda kumala okusoma nga yeetaaga connections. Uganda ogimanyi yaani akumanyi. Omwana ero yagala amalirire nga naye agenze kuyingirira mukazi mufumbo nga gwe bye wakola. Oyagala amalirire nga bamuzaddemu bamusuddaawo. Oyagala amalirire nga omwana tasomye kumalako. Ono omwana muto wa buwala tomuleeta mu kamera nga ya ntalo. You people temumanyi bubi bwa kamera. Kamera eno mbi destroying. Kamera eno mbi. I don't want you to think nti ebyakulemu okufuna ku musajja oyo luli ogenda bifunira mu mwana ono. Tomukozesa nsobi.
It is unfortunate nti omusajja ajjeyo receipt. Tokozesa mwana wo nga tuulu ya kulwana. Omwana muleke. Omwana muleke. Omusajja akeepinga records yazikeepinga nga akimanyi olunaku lugenda kukya ndowooza okole kyokoze. If this is not a political fight, ng'olina munnabyabufuzi akuzze mugongo akube taata w'omwana wo, then kyokola kikyamu. Abantu mugenda kujja muŋŋambe bali abalala bali Bulaaya, maama waabwe yali mu maka ate ne maama waabwe mutetenkanya, bamutwala bamuwa invitations n'agattako abaana be, n'alaba nti abafulumya alina n'abatali babe bataazaala naye nga yabalabiridde era baafulumizza. Kitegeeza n'ono asobola okufuluma. Kati totta relationship ya mwana na kitaawe, naddala omusajja ono ajjeesewo obukakafu nti asasula fees. Nkigamba abakyala nga tonnaba kugamba nti wowe omusajja tasobola kulabirira binafusi nga toli wansi wa onnyumba ye, n'omwana tasobola mulabirira ebyo byonna. Naye bw'aba amuwadde fees, tutandikire ku ekyo, gwereko omwana ono afune enkolagana ne taata we watuuse awo, boogere ebintu byabwe. Omwana oyo ajja kutagamba taata we kyayagala, ajja kukifuna. Tolwanisa mwana ntalo, tokikola. If there is a political opponent akuli emabega era naye akukozesa nsobi, kubanga gye buva ne gye budda ono ne bwona omukuba eyo gye wazaala omwana kyewamuzaala ate tamweganye, ate sitole yo kati agiyiyeeko amazzi aleese obukakafu nti bannange nedda fees nzikola ki, fees nzitoola. Omwana tomulwanyisa. Abakyala bangi babikola n'agamba omusajja ono ngenda mukufunira ku mwana, gw'oli waddembe okuliira ku mwana wo, naye ate bwe kigaana toteekawo mbeera ya mwana kulwanagana na taata we. Omwana wo tomukkiriza kujja mu kamera ng'azze mu bino negative story. Egenda kuvayo abawagizi ba kitaawe nga bo tebaagala kumanya lutaaya yakoze ki, bawe mule omwana oyo, bawe mule akaana akataako, bakavumeevume bakateeke wali, naye nga all because of you. Olutalo lwotaalwana kumaliriza luli. Nga maama tolulwanyisa mwana, byotaafuna luli nga maama togenda bifuna tobirwanisa. Byonna wabikola, story eyo gijjukira, abaala bakubukedde mugijjukira story eyo. Wayimba, mweweereza ennyimba, ogambye golirode okubeera omukyala namba 2, ayiteeka eringa neno bw'ayitayo, byonna wabikola. Omusajja yagaana. Wayingirira omukazi omufumbo nga gomanyi omusajja ajja kukyuka, omusajja teyakyuka. Kati olulwo olutalo luleke kuba lwagaana, tokozesa mwana nsobi. Twalibadde ku saidi yo ne tuleekaanira lutaayo oyo, singa bale talabirira mwana kumuwa fees kubanga akisobola. Unless ng'ogamba amasomero mwateeka omwana wo sigo oyagala, but that is not a crime. Gwereka omwana waayogere ne kitaawe amugambe daddy lina essomero nkyusa onteekeko wano, tajja kugaana. Tajja kugaana. Gwereka omwana afune enkolagana ne kitaawe. Naye omwana mujje mu kamera. Omwana bagenda muyuza bulere gwe wagibeeramu ne bakukuba abantu. Abawagizi ba Irene bakuvuma bakubako ne ku stage. Remember those things. Tochikola. Tochikola kuba amazima agaleese nti omwana amuweerera. Temulwanyisa abaana. Abaana temubakozesa nga tuulu ya kulwanyisa. Naddala ng'omuntu afaayo akakatono kale kaba akuwadde. Omwana mujjeeyo. Omwana muwe chance ayogere ne taata we. Abaana abawala ne bakitaabwe bakwatagana. Ojja kulaba nga n'ebyo badogamba tafuna abifuna. Kuba kati oyo mukulu munne bawuliziganya nga daddy kino daddy kiri. Muleke muwe chance eyo. If not, labirira omwana wo osirike. Byatafuna bimuwe asigale ng'afuna fees. Naye tomulwanyisa kitaawe. Unless it's a political battle nga waliwo opponent yakuyisemu, but nze nkubuulidde omwana gy'omulese bagenda muyuzaayuza eno. Kanve wano byebyo.